Kipa na remi ya kabake dekwa iwa kukoti ya umla mzakulida abedale lisoke masaka ukulida umusango ogwa wabide ya wangula kutifacha umbaka chikira sazare remi ya gamparlamenti Patrick Nkalubonga wakanyo ukulonde buwa ukwa Theodore Sechikubo akulida hivyo ukulonde sembabule Latifu Ngonzi yalangira Sechikubo ngomu wangu zina ubululu kenda mubibili Musa Mvumbubili na Nkalubo yafuna ubululu kanana Musa Mvumbuna kenda kuzo mwezi rumo mwezi wakukusa tumaka guno Nkalubo ngaita mba plida ya wayo kusaba mukote masaka esazemu okulonde wako Sechikubo wabewo okudamu okubala obululu nga gamandi kwalimu emivuyo omwali nokubwa obululu wabula omulamuzi wa kooti eno Samuel Munobe yasindika ba plida benji zombi okweyongerayo mukote taputa semateeka e Kampala ngeno yasalawo omusango guddemu guwulirwe masaka mukooti y'omulamuzi Samuel Munobe kooti etandise okuwulira omusango guno kusaawa nnya ez'okumakya nga Nkalubo alabiddwako ng'atuuka ku kooti wabula nga ye Theodore Sechikubo talabiseeko okujjako abawagizi be ne bapulida bakulembeddwamu Kale Bwalaka bapulida ba Nkalubo bakulembeddwamu Esther Tayebwa basabye omulamuzi asooka asazeemu Sechikubo ku lukalala lw'ababaka abalindiridde okulayizibwa nga bagamba nti akakyoka ebyokulonda kapapa okumuteeka ku lukalala ng'omulamuzi ono tannawansala ye okusaba kwe baateekayo okw'okuddamu okubala obululu pulida wa Sechikubo Kale Bwalaka asabye omulamuzi agoba okusaba kwabo olw'ensonga nti akakyoka ebyokulonda kagoberera amateeka okumussa ku lukalala wabula omulamuzi Munsala ye alagidde akakyoka ebyokulonda okusazaamu Sechikubo tekyakolebwa mu bukyamu n'agamba nti okutandika n'enkya agenda kugenda maaso n'omusango ogwawaabibwa Nkalubo ogw'okuddamu okubala obululu ng'agamba nti mwetobekeramu okubba obululu kino kireeseewo akajagalalo mu bannalw'emiyaga nga bawagizi ba Nkalubo basambidde mabega nga jjanzi nga balaga essanyu olw'okusazaamu Sechikubo Nkalubo asanyukidde ensala y'omulamuzi n'agamba nti asaba kimukooti yeesalemu mazima n'obwenkanya okubala obululu kuddibwemu nga bawagizi ba Sechikubo bagamba nti basuubira buwanguzi. N'olwekyo katugende mu kubala tubale obululu prosesi yonna nga kkooti bw'etambula etambule bulungi tulabe nti kino ekintu tukikola era tukimaliriza. Maria Nakyeyune yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.